Bannange okukola naddala muno mu kulima si mulimu gw'okolako part time. Olwaleero lwa mukaaga ennaku z'omwezi ziri mmeka? Lunali lwa mukaaga luli nali mbalaga nga tusimba sayidi eri Makukuba nenkulagirire nga tusimbayo Kalitunsi. Olwaleero lwa mukaaga 10 tusimba walala kati wano tusimba kifo bakiyita Lusanja nakibalaga nga tukisimba mu kasooli nembalaga nga kasooli tumukuba mu silage tractor yali wano yali eyimiridde awo ngekuba silage nga tumutikka ku fuso twatunda mutunde nembalaga nga tunuulawo kasooli waffe emmotoka emutwala kati kasooli tulinawo mungi zino acres sukka 40 kwe twajja kasooli oli ali fresh kati ne tusigazaawo omulala gwe tukaza gwe tugenda okujjamu maize bran n'okujjamu emmere y'abantu akawunga k'abantu kati kasooli wuuyo tumujjamu n'ekyo oyinza okulaba nti okulima si mulimu gw'aba slaying mulimu gwa kukola ng'oli time conscious kati gwe raba obudde tetulina emyezi teginnawera n'akasokedde tusimba mu kasooli nga twakasalawo ekibira tugenda tukisala ekibira kati omulimu si gwa bano aba slaying people mulimu gwa kukola mulimu gwa kwewaayo mulimu gwa determination kati gwe teebereza emyezi teginnawera ena kasooli tusazeewo emiti tusimbyemu kasooli tumuggyemu kasooli tumukaza kasooli tumutwala eri awaka ekikyatulemeseza kyokka okumumalamu nti omu tusimba akyali muto nga bwe mbagamba nti tusimbira mu phases then n'ekirala awaka olujja lujjudde bwe twanika kasooli tetwakimanya nti bwe tusimba omungi oyo agenda tutabukira nti naawe okumuteeka akale ate obudde bwetabuka bulimu enkuba bulimu ki kati ekikyatuganya omumalayo yenna mulaba omutumutuuzizza wakati omutumutuuzizza kubanga ne gye tumutwala okumwanika wakyatutabudde kati ekyo kyekimu tuzizzaamu emiti olwaleero nga 10 August tusimbyemu emiti nze abangoberera mwe mutunuulire butunuulizi 10 August 2024 lindirira 25 nze ngamba nsala emiti ku myaka 2 gwe lindirira 10 August 2026 insha Allah Mungu banaaba tutaddewo nja kubalaga nti emyaka 2 emabega twali tusimbamu wano ki miti gino ojja kulaba we gituuse ne tutakoma ku ekyo kati enkya olwaleero basimbyemu miti enkya tugenda kusimba mu kasooli guno gugenda kuba mulundi gwa 3 nga tusimbawo wano kasooli olwatemamu emiti olwatandika okutema emiti ne tusimba kasooli ali November oba December 2023 oyo ne tumujjamu twamukola mu silage ne tumbalaga ne tuzzaamu kasooli wuuyo tuba mubuulidde ekimutuuseeko kati wuuna akala kati tuzzaamu miti era tuzzeemu kasooli ng'okuva mu November okutuuka mu August egyo giri emyezi emeka nga tuzzaamu kasooli ate ffe tusimba wa myezi 2 n'ekitundu ng'atuuse ng'omukuba mu silage oba ng'omulala ng'omulinda kukala kati bannange okukola si muzannyo okukola si kunaanya okukola kwewaayo kati gweraba speed kwe tutambuliza ebintu nti bano bajjamu kasooli bamunuula bano basaawamu bintu babijjamu bano omulala kasooli bamujjamu bamuteeka ku ntuumu abafuuyira omuddo bafuuyira oluba okufuuyira omuddo bwe tuti nga ffe tutema ekinnya kyogenda okusimba mu kasooli omuddo gunaagenda okufa nga kasooli amera n'omuti gukutte kyekyo okukola si kunaanya okukola bw'oba oyagala okukola ssente ntuufu ekigendererwa ky'ebintu bino okubibalaga kwe kubalaga abantu nti Uganda yonna teyaggwaawo era Uganda teriggwaawo Uganda yalimu abantu abakozi ekyalimu abantu abakozi era egenda kubaamu abantu abakozi olwaleero okuva ku makya n'akalaba groups z'abavubuka ate abavubuka abeesobola
ab'amaanyi abeesobola olwaleero ndabye abavubuka bameka 7-8 eriyo n'abakungu bakyali eri bannindiridde bali ku faamu naye mbadde nkyayagala kumala kulaba nti wano kasooli akutteyo bulungi n'emiti gisimbibwamu bulungi enkya ono kasooli agenda kwongera okuvaamu enkya kusimbamu kasooli okukola si kunaanya njagala bannange okubategeeza nti ensi yaffe eno bwe tuba bagitwala mu maaso tulina okukolera mu mitendera mingi sibagamba nti mwenna mulime okulima si kwa buli muntu naye bannange nze mbalazeeko sayidi emu ey'okukola abali mu ofiisi tukolere mu ofiisi yaffe tukole emirimu n'obumalirivu abali mu kusuubula tusuubule n'obumalirivu abali mu tuzimbira ebizimbe tuzimbe ebizimbe nga birungi nga tebigwa ebizimbe nga buli kintu kyonna bannayuganda kye tuba tukola tukikole n'obumalirivu yengeri yokka ey'okukuzaamu eggwanga lyaffe kyekyo